Okuva ku ntandikwa y'omwaka guno amazzi gaatandika okweyongera obungi mu nnyanja Nalubaale olw'enkuba etonnya obutakya. Nga webutuukidde olwaleero abantu abawangaalira ku myalo egy'enjawulo basobeddwa olw'amazzi okuggweera mu nnyumba zaabwe. Ku mwalo okuli Namirembe ne Lambwe Masaka abaayo batandise okwetegula ekibabu. Bangi tubasanze basibyemu ebyanguwa olw'amazzi okwanjaala omwalo gwonna. Abatuuze abamu basobeddwa nga tebalina waakudda. Omwalo gwonna amayumba gabomodde, yumba gavudde, ebisolo afe kenyini abasolo byaffe, abantu balina byakulya, abantu balina gye badda. Amayumba gagudde, ne gavumenti etuyambe etufunire bwetuteeka. Abamu ku bano bali mu kutya olw'okulumbibwa endwadde eziva ku bukyafu. Okutyako kungi nnyo kubanga tweraliikiridde embeera y'amazzi eno, tuyinza okufunamu endwadde, okulwala Ebola, kolera, amazzi mangi, obukyafu ate bungi. Endala risks, ennyumba zigwa, kati laba ng'eyo n'endala waliwo ennyumba ezagudde dda, olina risks z'okubeera mu gano waliwo toyi ezabomose, kati awo obukyafu obuli omuba bugenda mu mazzi. Kati abakulembeze mu kitundu kino basabye abantu abawangalira ku myalo gino okugira nga beetegula bafune we badda okutuusa ng'embeera eteredde. Ate kino kiragiro, mwenna muveeyo, muveeyo mudde ewakalu kubanga ennyanja eno ekyayongera okwongera amazzi ku lukalu. Abatalina waakudda abakulembeze babafunidde ekifo ku lukalu awo okugira nga bakuumirwa. Tubategekedde ekifo eri awatali mazzi. Red Cross egenda kujja etuyambeko, ate ne ministry ekwatagana n'ebyobutabanguko egenda kujja tuyambe ku bantu b'e Namirembe. Embeera eno egootanyizza n'ababala abantu olw'amazzi okubalemesa okutuuka mu bitundu ebimu mu ggombolola nga Bukakkata, Kyannamukaaka, Kyesiiga n'endala. Mbadde waka ninza ababala abantu, sirabyeko n'omu, nasazizaamu emirimu gyange. Akuliddemu okubala abantu e Masaka agamba nti n'okusoomoozebwa okulala kwe bagenda okusanga nti abantu abasinga mu myalo basenguse olw'amazzi ng'ennyumba ezisinga kati nkalu. Nga Masaka tugenza okubala abantu ng'enkuba efuuse enkuba. Tuyebaza enkuba, kirabo kya Katonda, naye tulina okusoomooza. Wetwogerera kati mu Masaka District, abantu baffe ab'e Namirembe amazzi abasengudde era naye nabo tujja babala, kubanga okubala census buli muntu ali mu Uganda alina okubalibwa. Ebitundu bingi naddala ebitawaanyizibwa obungi bw'amazzi biri mu kusobera olw'amataba, nga n'awalala ettaka litandise okuyigulukuka.